Catherine Kusasira embeera gye yabadde ataddewo singa yeeyongedde maaso omukyalo ne sawa ya leero yandibadde anyiga biwundu. Kubango omanyi kyogera mulwanyisa omujja okulaba ekisoboka. Oli yero pawa na mutima. Muve ku bulokozi. Buli muntu ali wano sikiwa teyabuse ku mirambo. Wanji? Wakowa. Nze ndiwa yero pawa bali. Nze nasoma ebitabo. Enare munachi. Sagala kumanya nze ndi mwana wa misambo. Wakowa. Muli bulungi. Kusasira singa yalemedde ku stage ng'abaana ba People Power abantu beeyo e South Africa bamugobye ku stage eno essaawa eno yandibadde nga ali mu ddwaliro. Munnange nno nkunyumiza ki? Kanduve ku ntono. Bagamba nti Catherine Kusasira baamutuma okugenda South Africa. Era biri mu mbu nti President Yoweri Kaguta Museveni agenda kuba South Africa ennaku z'omwezi nga 7 omwezi guno gwennyini nnyini okukumamu abantu omuliro okubeera nga bamuwa akalulu mu 2021. Naye biri mu mbu naffe ffennyini tetubyekakasa. Kakati President Museveni ono okubanga agenda e South Africa ennaku z'omwezi nga 7 twawuliddeko n'engambo nti ne Bobi Wine agenda kuba ategeka olukungaana e South Africa ennaku z'omwezi nga 8 omwezi guno gwennyini nnyini. Kitegeeza nti President Museveni agenda kubaayo nga 7 olunaku olwo ate ne Bobi Wine abeereyo nga 8 olunaku oluddirira. Kakati President Yoweri Kaguta Museveni amagezi mbu ge yabadde asaze kwe kusindikayo Catherine Kusasira asooka abayiteeyitemu alabe embeera bw'eyimiridde nga President Museveni tannaba kubeera nga agendayo e South Africa eno. Naye omukazi ono Catherine Kusasira olwalinnye stage bw'ati abantu ne batandika okubogoka. Abantu batandise okwogera ebigambo ebisongovu nga bagamba vaayo, abamu nga bagamba People Power, Our Power. Kono omukyalo ono ye yalabye nga kisusse mu bantu nga bamuvuma bamukola ki naye n'ajjayo ebisongovu n'atandika okugamba nti nze ndi wa Yellow Power, siri wa People Power wabula ndi wa Yellow ki, ndi wa Yellow Power. N'agamba n'okugamba nti nze ndi mwana wa misamba, nze Catherine Kusasira, biki temunsobola, temujja tusobola, faba emyaleemu, simanya biki. Catherine Kusasira yavuddewo mu busungu obw'ekitalo era ekyamuleetedde okuvaawo kyabadde kimu abantu okutandika okugamba nti tugenda kujja ku stage na maanyi. We are going to remove you forcefully from that stage. Era bwe yabadde atandise okuyimba bw'ati yeekengeddemu omukyalo ono kwe kukakkana n'agamba owaaye gamba viire ku stage yaabwe gye baagala. Naye kye tumanyi obulungi Catherine Kusasira kyamunyize nnyo nga bw'okiwulira era kye nsuubira essaawa ya leero ayinza okuba n'amaziga yakaabyemukko n'okukaabamukko kubanga omuntu okukugoba ku stage oyinza okukaabamukko n'okukaabamu. Tujjukira bulungi omukulu ono gwe bayita Bebe Cool bwe baamukuba obucupa ku stage kyamuyisa bubi nnyo era n'anyiga nnyo nga bw'okiwulira. Yafuba nnyo okulaba nga yeddaabiriza kati ne Catherine Kusasira tetumanyi oba agenda kukola atya okubeera nga afunayo akafo akalala eyo South Africa gy'akyali asobole okubanga abayimbira ku nnyimba nga waspreadinga n'ekigambo kya Yellow Power ekya President Yoweri Kaguta Museveni. Tetumanyi ngeri gy'agenda kikolamu kubanga amawulire olwedde gasaasaanye buli wamu. Embeera ebizze South Africa engeri gye kiri nti abantu bano ababiri President Museveni ne Bobi Wine bagenda kubanga abasisinkanye omu bw'avaako omulala y'agenda okubanga addako.
bagenda kubanga abegezesa obwegezesi balabe ani agenda okubanga ayimiridde mu bbiri abiri mugumu ensi ezo ez'enjawulo nga South Africa n'ensi endala bwe zinaabanga zironze ani agenda okuwangula mu bbiri abiri mugumu tovaako oli ku Uganda News Updates tugenda kubanga tukuba amawulire gonna mu bujjuvu aga Catherine Kusasira katukomewo katono nnyo nga tukuleetera amawulire ga Fresh Kid. Nze nsigadde nzero Jamalobos wano ku Uganda News Updates. Sigalako ate commentinge, olikinge ato subscribinge. Webale nnyo, bwewali eddala.